Amasasi n'omuko gubalagala Binyose, polisi ye Gomba bwebadde yegombulula batuuze ababadde ku mukolo ogw'embaga. Omusasi waffe Patrick Serugo bino yabirina. Bino bibadde okusaba nga mukaga ez'ekiro ekikeesezza olwaleero, polisi okuva e Kanoni bwezinze ekyalo Kimwanyi mu luka gwe Namabe ya Mugomba ly'ekyegonza mu Gomba ekwata abatuuze abadde ku mbaga olw'okuba emikolo bwe gityo tegikkirizibwa kubeerawo olw'okutangira ekirwadde ekya COVID-19. Omukolo ogwo omutuuze ategeezeeko limu lyokka erya Golooba abadde awasa munne gwe yajje ku kyalo Kasota mu ssaza Busujju. Abamu ku beetabye ku mbaga eyo bategeeza CBS nti ekibinja ky'abasirikale ba poliisi nga 20 nga batambulira mu mmotoka 2 basanze abagole bakava ku nnyonjo ng'endongo eri mu kusindogoma. Wabaddewo dduka nga abasirikale bataayizza era bangi nga tobazirese mabega, essimu zigudde n'ebintu bingi ebyonoonese. Teera ekiwaliza poliisi okuba Teargas n'amasasi be bavubuka abakutte emiggo ate bakuba abasirikale. Omu ku beetabye ku mbaga Nansinjo Teo n'abakyala w'ekitundu eky'e Namabeya agambye nti Teargas bulijjo bamuwulira mu Kampala. Abasirikale kwe kukuba amasasi mu bbanga atandika okasikaobu kukebebwa Teargas abantu ne bawunga omu n'apaala gye yayitidde abo abasirikale ne batandika okukwata amapikipiki nga bagatikka ku mmotoka fe ne tuvaayo ne tuleka abavubuka nga bakyankalanye nnyo. Mwogezi wa poliisi mu tundutundu erya Katonga Lydia Tumushabe agambye nti poliisi egenda kukola ebikwekweto ku bantu abazzeemu okutegeka emikolo. Ng'ebibaluwa kiro kitwala omunaku bifuuse baana baliwo mu bitundu by'eggwanga, bassentebe b'ebyalo mu disitulikiti y'e Bukomansimbi basabye poliisi ebakkirize balonde abantu 5-5 ku buli kyalo bayambeko poliisi okulawuna ekiro. Bano abakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Gwawewe Mbuulire nga ye Bukenya God Grace bategeeza nti poliisi esinga kulawuna ku nguudo ennene kyokka singa baweebwa omukisa ogwabaggibwako olwa kafyu bandibadde beekolamu omulimu ne beerondera abantu abaawerako ku byalo okunyweza obutebenkevu bw'ebyalo. Bassentebe bano era banyonnyodde nti bamanyi bulungi ebifo ebyekusifu ebiyinza okwekukumwamu abakyamu bano. Mbeera yonna mpagira ensonga eyogamba nti buli kyalo kitondewo akakiiko ak'abantu abataano abasobola okuyambako security. Olw'ensonga nti ewaffe ku kyalo oba ebyalo byonna gye biri abantu baayo be bamanyi abantu be basula nabo be bamanyi abantu be babeera nabo. So toyinza ate kukwata bali bazze ne bandaaza ekyalo ne batandika n'okkuba amayumba enzigi ne bazaasa banoonyaamu bantu oluusi abantu be banoonyaamu be basenadda ate nga gwe yali bayambyeko ssentebe oluusi n'akakiiko ak'abantu abataano bakasudde muguluka. Bino ebijjidde nga abeeyita Abebijjambiya basudde ebipapula ebiraliikiriza abantu nga balaalika abantu nti baagala emitwe gy'abantu okuli n'abakulembeze b'eggombolola y'e Butenge Bukomansimbi akati abatuuze basula emitima gibeewanise. Mu mbeera y'emu ng'abatemu Abebijjambiya bakyatadde ku bunkenke abantu mu bbendobendo ly'e Masaka omubaka wa Kipalamenti Wakimanya Kabonera Dr. Abed Bwanika asabye bannasemba buli basitukiremu beekuumira ebyalo byabwe okumalawo ettemu eryo. Dr. Pastor Abed Bwanika yasinzidde ku kyalo Luwunga Mugombola Limited mu kuziika omugenzi Josephine Makangago mama wa munnabyabufuzi era yeesimbawo ku kifo ky'omubaka wa Rubaga South Mumbejja Eugenia Nassolo n'agamba nti newankubadde ab'ebyokwerinda babadde bataddemu amaanyi mu kulwanyisa Abebijjambiya naye abatuuze ku byalo byabwe balina nabo okusitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi beekuumira ebyalo byabwe. Katusuubire nti ekitta bantu ekyo kijja genda naye twagala kubasaba naffe pennyini ku byalo tuteekemu ku maanyi. Abantu bano balina majambiya balina mitayimbwa tusobole okubaako kye tukoze. Mu constituency wali ewaffe twasazeewo nti buli kyalo kibeereko ne security team okuddayo okutambula ekiro ekyo kibadde kituyambyeko. Katusabe nti ne sayidi eno nammwe mujja kukola bwe mutyo. Twasabye poliisi egende ngeyongera mu police force mu kitundu kyaffe twogera Greater Masaka yenna. Bwana mukulu w'ekigo ky'ekatimba Reverend Father Prophetas Chikungwe yebazizza nnyo bonna abawerekeddeko mu kadono n'agamba nti abadde muzadde w'abantu bonna. Okujja kwammwe basebwe ne bannyabo kikubagizo kinene eri ffe abantu ab'ekitundu naye ate naddala ab'enju eno. Ffe ku lw'ekifo ky'ekatimba ku lw'ekisomesa kino ekyeruwunga twagala okwebaza ennyo Omukama olw'ekirabo eky'obulamu kyewa omukadde waffe Josephine abadde muzadde tumuzadde eri abaana be bokka naye abadde muzadde mu kitundu kyaffe kyonna. Omuyigiriza atulaze kyabadde munajje.
ensigo y'ebijanjaalo ne kasooli etabudde abakulembeze b'ebyalo mu disitulikiti y'eryantonde. Kanwaji Bazuwane. Abamu kuba sentebe ba LC1 mu magombola omuli Kinuka Kaliro Mpumudde mu diseri Antonde bakukulumye olwentekateeka eyakoleddwa okubagabira ensigo omuli ebijanjaalo ne kasooli mu byalo byabo okubanga ntono nnyo ddala. Basentebe bagamba nti okuba wa kilo 10 omuli kasooli n'ebijanjaalo ku buli kyalo ntono nnyo ddala, songa balina omuwendo gw'abantu bangi abalimi abali mu bitundu byabwe abeetaaga ensigo okusobola okusimba. Banuba wanjagide disweri ya ntonde okusoka okubako liranga enteka teka okumanyo omwendo omutufo gw'abantu bebalina mu byalo byabwe. Akulira abakozi n'ebyemirimu mu disweri ya ntonde John Byetungula mu baluwa gyawandikide akulira amagombolola awamu ne batawuni kaka agawera ddala munana yabategezeza nti ebyalo byabwe buli kyalo kya kuwebwanga kilo 10 basobole abalimi abali mu kitundu ekyo okwesimbira mwene enkuba etandise. Wabula Kaawu Byetungula anyonyodde nti enteka teke eno n'ebijanjaalo ne kasooli baweereddwa ekitongole kya gavumenti ekya Nadizi. Kula CBS ze Kanwaji Bazuwane erya ntonde. Abakumpanya ebintu by'Obwakabaka mu disitulikiti y'e Kasanda musaza Singo balabuddwa. Sebufu baana ba Kintu katuwa ebisingawo. Sentebe wa disitulikiti y'e Kasanda Fred Kasirye Zimulalidde Mutama n'akaayuukira abo bonna abeesomye okutunda ebintu by'Obwakabaka bwa Buganda mu kitundu kino kyakulembera. Kasirye Zimula ategeezezza nti yeewuunya okulaba nga waliwo abantu abagenda batematema ku ttaka ly'Obwakabaka bwa Buganda nga balisalamu poloti n'okukigendera eky'okwagala okulitunda naddala eri ekisaawe ky'eggombola yasaabaddu Kasanda. Annyonnyodde nti embeera eno tagenda gigomiikiriza yadde akatono bwe kati nti kubanga zenga alaba abantu abagenda bapima poloti mu kisaawe kino eky'eggombola ya Ssaabasajja Kabaka eno yasaabaddu Kasanda, Kasirye Zimula aweze nga bw'agenda okufuba okulanga akuuma obutiibiri ebintu by'Obwakabaka bwa Buganda byonna mu ggombola zonna ez'Obwakabaka bwa Buganda okuli Mutuba gumu Kiteregga Bukuya, Ssaabaddu Kasanda, Mituba 7 Myanzi, kwogatta ne Mituba 5 Kiganda. Abeteeseteese okunyaga ebintu bya Ssaabasajja Kabaka mu disitulikiti y'e Kasanda eyo muli ku byammwe okujjako nga siriiwo. Tumaze okukizuula nti mu kifo ky'okulaakulanya ettaka lya Ssaabasajja mu bitundu eby'enjawulo mu Kasanda, abantu basazeewo okukulaakulanya nsawo zaabwe, batundayo bateeka mu nsawo zaabwe, tebafuddeeyo ku nkulaakulana Buganda gy'ereese. Sebuufu baana ba Kintu CBS FM. Omubaka wa Parliament wa Busiro South Charles Matovu awanjagidde abakulira enzikiriza okusaba enkola ey'abakkiriza okusisinkanangamu oluvannyuma lw'emmisa olw'emigaso enjole egikirimu. Yoje William Kakooza katuwa ebisingawo. Ng'abaweereza tulina omulimu okusookera ddala okubbulula abantu baffe obwavu bwe tubiddemu. Tubeera mu kereziya ne tukuŋŋaana abantu abasukka mu 200 naye mu bantu abakuŋŋaana mulimu abagagga ennyo ate mulimu n'abaavu, mulimu abalina emirimu emingi ennyo nga n'ab'okugiwa oluusi tebabalaba. Tisenga tufunayo akadde ng'emmisa ewedde ne tutuulako wabweru nga batundawo kyalo, oyinza okweka nga tulinamu balowe, tulinamu abasawo, tulinamu abalina emirimu egy'enjawulo naye ng'abanoonya abakozi tebabalaba. Omubaka Charles Matovu okwogera bino asinzidde ku mukolo ogw'okuyimba mmisa esookedde ddala eya Reverend Father Bruno Bisangwa ku kigo kya Bikira Maria Kabaka w'abajulizi empala ogukoleddwa mu nkola eya sayansi. Omukolo guno gutandise n'okuyimba ekitambiro kya mmisa ekikulembeddwa mu Reverend Father Bruno Bisangwa Kalasiro ono, omwana omuzaalo okuva mu kigo ky'e Namugongo nga y'omu ku kibinja ky'abasaseredoti 17 abaweebwa ekkula ery'obusaseredoti ennaku z'omwezi 14 ogw'omunaana omwaka guno 2021. Mu kubuulira kwe, Reverend Father Francis Asisi Rubanga amyuka rector wa St. Paul Major Seminary Kinyamasika akuutidde Father Bruno ono obutatyoboola kitiibwa kye yafunye. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze Jo Julian Kakooza, Entebbe. Abakulembeze b'eggombolola ya Kabaka eya Mutuba ebiri Bukulula musaza Buddu bafalaasidde abatuuze mu kitundu kino okwenyigira mu bungi mu nteekateeka y'Obwakabaka ey'okugaba omusaayi okuyambako mu kutaasa obulamu bw'abagwetaaga. Enteekateeka y'okugaba omusaayi mu disitulikiti y'e Kalungu yaakutandika ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno nga yaakutandikira mu ggombolola y'Ekyamulibwa n'eya Mumyuka Kalungu ate mu ggombolola ya Mutuba gumu Bukulula. Enteekateeka eno yaakubeerawo nga 10 omwezi guno era ebifo 3 bye biteereddwawo mu ggombolola eno okuli Kabale Bugonzi, Uganda Cares, Mulukaya ne Gapco.
avunanyizibwa ku byamawulire n'okukoowoola abantu ba Kabaka mu ggombolola eno Nsubuga Patrick ategeezezza nti buvunaanyizibwa bwa buli mukutuuze mu kitundu kino okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka okudduukirira abeetaaga omusaayi. Chance eno saatu gyeyambise kuba bannabuddu tuli b'amaanyi mu Bwakabaka nkunga bannabuddu mwenna mwenna ennaku z'omwezi nga tutandika mwenna mu magombolola gye bagenda okusooka ne wano eggombolola yaffe ey'ebukulula ng'ennaku z'omwezi kkumi nsaba bannabukulula bannakalungu ffenna tujumbire okuwaayo omusaayi. Terikolero lya musaayi, omusaayi guli mu ffe ffennyini, ffe tulina okuguwaayo. Tutaase bannakazadde b'eggwanga, bamaama baffe, bannyinaffe abazaala ate ne bannaffe abagwako akisidenti basobole okufuna omusaayi. Banaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, tunadiŋŋanidda.